tuchali ku Uganda lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberera amidi star embera bujingo jali mu nge nchaba jukiza nti mpakaza wa Miss Kadama zitaandika ncha kusawe mu kulokuna amidi star bicha agenda maso byo nabi nobyo nabe mulaba wakati bujingo byali mu bya muchara we Teddy abachala bongindo kubanga bavayo okubanga bamutabukira ngomu kubachala yeso odeyo ye muchara Irene Kayemba na batte bamanyi Irene Kayemba muganda Bobby Wine last week naye yaliko nyo maulilo kusonga zo kwagala Joel Isabirie na ye biba byakatani ko kutaba maulile ebya bujingo ebijira no yavudeyo ne yegatta ku lukunkumulirwa abachala omuli ba Fifi omuli ba Flavia nasalawo ayimba kayimba ako kayimba ako abantu abasinga ke batapu senti akawerekeza mwami bujingo kayimba kano Irene yakayimbye nga ageza kukolekeza eri abasajja bonna abatateeka kitiibwa mu bakyala be baagala ekyokubiri okubeera nga kagenderi abasajja abaneglectinga families zaabwe n'abaana ngageza kukolekeza mu point eyo kati ya kayimba kachika kya reggae abantu bo bavuddeyo abayitunuulira mbwangu ne bagamba nti akayimba kano kai dedicated to mwami bujingo olw'okubanga neglectinga family n'agisuulawo at the same time n'okubanga awebudde mukyala we gumuyita Teddy Nalusu oyo nabanga amuyisaamu amaaso bwebutebuguli so tebikomyawo omukyala ono Irene Kayemba waliwo n'omukyala omulala atamanyiddwa nnyo gwe bayita Jane eyalabiseeko ejjo ku polisi ng'ataddeyo petition ku kkooti ng'agamba nti awawabira mwami bujingo ku lw'okubanga avuddeyo n'ayisa olugayu mu bakyala ebiseera ebisinga okubeera ovayo n'ovumirira abakyala bano si kirungi because omuntu ogumulangira okutonya omu nengo ogasse bonna okutonya kirole kiri common mu bakyala ab'enjawulo abakyala abasinga batonya oyinza okwesanga nga ne bano bennyini abavuddeyo complaining nga nabo baadde bakolaki batonya so gwe bovayo n'osomera omukyala ekintu kiri very crucial ng'ekyo n'ogeregereza muno gumaze na 29 years you know wadenga bujingo ye kwa sagama ati omukyala ava ne wako bujulizi mu church ne it doesn't mean go kuva no blasting okwa okana si chibi ne enja okana je mwa okanye mu etya ekitegeera so teshija nyo kola makulu nkola ne Edgar Wycliffe sali ku kamera abawo nyonyi ne dala